Kampala era bakulisa olunaku olwajjo nnyo jam yabadde muyitirivu nnyo ekitagambika n'ekyabadde kisuubirwa nti ajja kubaawo n'ekyo abaana abakomyewo awaka mubaddemu akavaawo abamu mukulikeeyo ku masomero mukomyewo ewaka nga wakati mu covid oli 19 mubadde temwagala bamubadde mwagala byonna byabadde awo byakintabuli naye nga jamu ye yayitiridde abantu batambudde paka waka abalala tebatuuse ntwale twabagambye abaana basuze mu paaka abamu basuzeemu babwana butobadde temwina gye budda ate nabamuleero agayite wayi mumule leero kibadde kinga tebalinayo kibasoboka kitegeeza wandibaddewo pulaani entuufu ey'abantu okukola ki okudda eka kati ndowooza awo waliwo bagiyita oversight ekyayisemuku nti bandyongeddeyo ku taxi obudde bwanvweko kubanga jamu yakuta kuva ku saa 6 emisana kakati omuntu n'omugamba nti akereyewa bwabanga jamu bulijjo gwayitamu okubayita kika 3 amuyitiddemu edda ssaawa 3 kati atuukaki okunona omwana kati yo omukulu kyaga empulizo yange eŋŋamba bambega bange eri mu state house baŋŋamba nti oba ddala mwali bagamba abaana batono basome abangi bavuddewa muba mbadde musoma nga tetumanyi abaana babaddeyo nawe yambuuzizza ebina bibaddeyo ine nga bingi nnyo byala bisengeso amasomero amalamba gadde gajjudde kiso nawe ebina bamu abaana nebikola jamu n'atuuka ekiro ebina ebyaddeyo bibamu abaana neŋŋamba P6 P5 P4 ngaddo abadde eka P4 ebadde yakomawo P4 wakamala P1, P2, P3. So P1, P2, P3 babadeka. Era bato. P4, P4, P5, P6. P7. Ezo classes zibamu abaana siraki. Ebina bibadde yebi. Nebireta jamu na julensi. Bibamu abaana ati buli mwana alina gyava. Kati olinga agamba nti bagidde mu basi ebatwale eka. Ati empulize egamba nti abaana abangi be batunga amasomero gonna galinga agabadde gajjudde. Bavuddewa neddaza tekinewunyisa kubanga buli mwana alina gy'abeera singa ogambye nti abaana twabadde basi naye basi zasusse obungi buli mwana alina gy'abeera era emmotoka emuleeta ebeemu tugenda kuba nti bbiri kakibuzibwa mmotoka zireeta okyerabiddemu emmotoka ebeemu so singa ziba nnyingi nti bannange abeerugazi banaalya mutuule takisi yo buli mwana n'omuzadde we buli mwana n'emmotoka buli mwana n'emmotoka ate n'abaana babulijjo babadde balina okukola ate njagala omanyi n'ekirala mulimu abadde bapapa okudduka okuddawa nti yanze kangende banaye kangende mukono mujengenda okubeera zinennaku 42 oyo ng'alina byatwala naye kati awo otandise okuwona naye oli yadde agendoza amasomero gadde abadde agamba amasomero gadde gaata naye nga yakimanyi omukulu jjajja ng'akimanyi era yakikoze amanyi nti mweta naye kati eddagala ndina eddagala lyasinza okufuna njagala ndikuwulire yagamba nti mwetadde abadde akimanyi naye nga mulowooza takimanyi kati eddagala lyasinza okufuna olimanyi eddagala lyasinza okufuna lya kasente abantu bakuumye obudde kizito jamu yakutte bukwasi naye abantu bakuumye obudde kasita omuntu omugamba vaayo gy'oli kakati ekirungi n'abasolooza tebazisoloozeza kuba bagambye nti ekwaya ddalooza abasolooza ate tebayinza gisolooza mutegeera ssente bannayuganda bwe kyatuuse kuba nti bakuwa risiiti ojjayo ssente n'osasula abantu babadde ne disipulini ojja kunsaba ssente ate nga ojjo badde bagaba mu nguzi naye dagati zino eziri ofiisi ez'ekipapula nedda abantu bwakedde saa 8 nga wakutte watte bantu kakati nno twempolampola wiiki eno yennyini era we bajja okugirira ddala emmotoka abatakisi mulina ennaku mpaka lwakuna enkya lukulu ejja kuba lebadde mangu ago lukulu juni naalimu ennaku eziwerano si lebadde gundi enkya lukulu kale kasinga kade babatadde ku lukulu abaana olukulu lwabadde olwereera awo banga bala bandibadeka badivaizo olukulu lwabadde waawo bankyana tukikola olukulu lwabadde waawo ate wadde n'enkulukulu awo ndowooza tebandikitegedde kale wekiba president covid-19 waali nnyo naye jo yasaasaanyo kamala
bwaba yasaasanye ejjo ate yasaasanye owedda nengira za ambulance anti yasaasanye nnyo ate n'abalwadde ne beeyongera naye nga sibaavudde mu kuddaka naye nga mmanyi nti efuba lyo gye ebiri ebyamaanyi ennyo nyonga kutegeeza nywa ekiniimu tabula yogera eddagala egganda yogera eddagala egganda yogera muna erikola likola banange ate ebintu byaffe byawano nyongere kugamba nti si bizibu nnyo genda ku kyalo ekyo noonya emiko nga bagenda gye batunda ekyogero kakati abakyala ababeera mu butale buuza ow'ebyogero aliwa kati webatukako abakyala abo basobola okufunira bino ebintu wamanga ebikola by'emiyembe babikufunire ebikola by'amapeera babikufunire kalitunsi bamukufunire ekwata entangawuzi zikono ziteekemu tabula teeka ku sigiri katungulu kyumu muteekemu ekwata esefuriya tokosa olina baana olina ki byo tebiriko nti mwana oba bonna banwa kasita bijja teeka mu kicupa kati gwe obajjukiza kusaamukanga mumedde kusamunana mwana edde bwe mutyogera okulaba munaye ng'obyengubako mpolampola yeddagala bajjajjaffe bikuta osobola biteekamu byonna n'ofumbira wamu nebombo nebombo bombo twalikosange wajjajja kukifuba bakwata ebombo ati kugambi baba naye abo abakyala mukatale noonya abakyala batunda ekyogero mugambe wayi noonyezaayo ku bombo ebombo eyo twakolanga bwe tuti jjajjaffe nga tulikwata ne tulisa mu lujjo twayandikanga oliyengera mu lujjo bwoti kati bwoliyenga bwoti nga amazzi agavuddemu oteekamu otutono n'oliyenga amazzi agavuddemu ng'oteekamu evvu nga otekamu otunyo tutono ng'otandika kunwa ddagala ebombo nga litwala ekifuba aŋŋamba nogobukola bubiri gaaya naye ogaaya okumira otuzi otwo owulira nga gwe batutte mu ggulu ekyejo mulina kyejobyabanganikane kati bwokawakwalagawa n'omuluuza gukyaliyo mu binyweebyo ebintu bye mbagamba omuluuza guyambako simanya mpulira nkoyemuko mpulira ndi mulwaddemuko yenga mpulira ngaomulwadde ngaanaalwala mpulira ngaanaalwala ebyo mululuuza gukola kifuba byamaanyi nnyo tobitabula n'otya nti ate olwadde covid balina kukebera bamugambe toweerwaza gamba nti ndwadde covid ndowooza ekifuba kye ekinene ekyamaanyi abaana bakirina gyebiri bazze nabyo biwuuma buwuumi owulikira okulira amaka gooliko kakati gwe tubulira eddagala eryo ebikoola bifuna obimanyi byobadde onywa mulimanyi ebirala ebiyamba banaffe abalina lifestyle okugendako mu sawuna ajjukira sawuna eyambako muno system neeta era abanaffe abalina mukasente ogenda okulaba nga nasanzeyo omusajja ogundi Hajjamiru Buwembo Jamiru yakutubidde ali atya Jamiru ayayombye agamba nze ndi mugale ngalinga nze ndi mugale waliwo omugule kasa yeyagalanga Jamiru okakungulu kaliwo waliwo omugule weyagalanga kale bakibagaddewo zebannaye wamanga isomero eryo lirina covid isomero kiri bagamba lirina covid nze lyanga sirina nebuzale bakwano bange nagamba tegalina abayomba buli kiseera Jamiru amasomero bagagadde lwakutya nti muyinza okusiiga abantu abalala oba tebalina ababo badde okuuma bulungi naye abalala bayinza okufuna kaakati nno embeera bwetyo bweri naye bwebanga bikulema ebiri ebikoola byonna Professor Sali alina eddagala twalinywako ffe mazima ga Katonda nze nkyalinwa noddinwa yalireetako nekidomola n'akituwera bwereere naye omala kulya toliteekayo bw'oba tolidde oliwulira naye ddyo oterera woti naye owungiramu eddakiika ng'emu bbiri n'olyoka oterera likola eddagala lye likola n'atabula kamulali oba n'atabula biki n'atabula ebintu osomako wabiwandikako byatabula kwali muli mugaliki yateekamu entangawuzi yateekamu waliwo akatika yateekamu citric banaikambwe naye olaba nga likiryalinga wanoona wali obuzibu yatuleetako wano ekidomola era oba ogenze ogenda ekidomola akikuwa okitwala eka talina tamba akyatesitinga ddagala lye bw'owulyanga ebifuba bigaanidde ddala gwali mukibuga Professor Sali genda omugabe mpa ekidomola abaana kye bayogeddeko ojja naawe kiwulira ovaamu n'entuuyo oti naye nga munayoterera naye nga toddamu kugamba nti ki yagaa akyali testing ayitwale mu World Health Organization batestinga ebidomola bye balabe tebajja ali testing eriyo tebasobola abazungu kunywa ebyo fe tujja binywa naye nga bw'oba owulira embeera etabuseemu kola ekyo n'ekyo muzukemuzuke ababoodawooda abakwata baboda banti babagamba ekintu kyatabuse waboda nga yagamba gwe gusajja gwalina magezi lwaki tolina masiki mwaga atuza mumwalo mwaga atusa bwavu otegeera bulungi mwaga atuza mwavu atuza sako masiki kiraba ogutwe nga beevuma ensi yatuusaawo kati
kati buli muntu yategedde nti ebintu bigukira mu kasente bino si byakuzannya wagalawo tewali sente ate basente wakakuyomba bala amaka gatabuka koli nti gundi yatulebesa kati benga bokka alabedda bananya musajja ntiki omusajja bane jamalira wakubuza omusajja ddala tadde mu kuggala birala era kuli yatandikira ku masomero n'ayisaawo wiiki naggala ebirala kikyadaddako okuggala kati ffe tusiiba naye kikyaddako okuggala tubuulire agaddako ki akeedi oba ki tubuulire ekyaddako okuggala tusitookinge talina kyajja kuddamu kuggala nakati tubuulire sayansi bwe yagambye kuba talina baminisita tulabuza yagambye ati mu disitulikiti tugenda kukola tutya tunaava mu disitulikiti nojja ku ensalo za disitulikiti nga tetuzirina kati oli adaga ti kakati we tubafe ab'ebutambala bw'otuuka yampigi kwana mpigi eyingira mu butambala oti waba muluuta wayingira wati nosanga kakati wali ewaffe disitulikiti butambala ne busujju bifaanana kati tunayimirirawo tutya oli banayita mu lusukulu nadduka nayingira mu disitulikiti endala tofaayo nnyo osanga omusirikale omanyira olusalosalo wakwatira obubonero kati bwebwo walengera omusajja agayimiriza bwati obwedda mbalengera abasirikale nga mwebali nga balinga atadde road block omanya waliwo andibawo ensalo bagenda kukwata era bati walinga tewalina kunyega ovuga ogende ekyokubiri balina obuyinza okubuuza kyogenda okukola jjojja asa okubuuza ozze kukolaki kasita oba tolina kyogenda kukola kiri amuzinza ayinza okugatuulaawo kwata lisiiti ate nga vudde siti bakyatereza miwendo nawedde nangaga bakoze kale mugira mutereze miwendo naye emmotoka manya nti kijja kukulinywa nnyo kubanga gwolina namba plate nze atalina namba plate bajja gamba kizito yabadde muddugavu tumulengera ku bukedde misinde ng'ate babawadde amasasi emundu kubagambye bagale ba trafiki ekwata abatambula banya bagenda okukwata ndowooza abapoliisi bano ababulijjo nga batrafiki benengerako era trafiki iba nawuuzumya amasasi mu bantu ate tetubavunana emmadda sigwawawanya eggulo nga wawadde emekete ayogerako bwogezi ekyo nti ababooda bali abatta katumba abaali baagala okutta katumba bwe balina emmundu naye teyategeeza nti ku bino ebya covid bagenda kukwata emmundu bakube abantu abanaddukira mu nsiko eyo nedda ekyo kijja kwa kikyamu naye bwe bakukwasaakyogera twala 10 tobadda namu kale tubulamu katono tudde ne kakaawa Kakao Chencha. Because pretty tasty. Prestige margarine. Yes, kakawa nate ate tugobe nate nono munnange nemboozi yajjo teyasaasaanya eyabagenda ebwerolooza district eziregasse kati ziringa 8 saakugambye mboozi neneevaakugambye gwe nompakanya wadooza beeruweero n'abesemba buli basitudde n'abalala nti bannange naffe abaana abawala bagenda tuyinza kukola tutya amagezi abaana abawala okusigala despite obwavu kuba tetujjaga nti bwavu bwe bujja okutwala abaana banaggwawo bugwi kuba amawanga gali agatwala galeka tegannajjula era nti go tebalina bantu ate baagala bakwebakolera bagala bakolera ate geyongerako buli kiseera sente bazirina kati webuzibu sente bazikola ki oli yaŋŋambye kuba buli agambye nti bali ne disitulikiti yaffe gavumenti ebeeko kyekola naye ngaate gavumenti yega abakyala balina okukola bagamba nti disitulikiti atiziŋŋanga 5 mubayise bulungi mulimu abasigala nga babayisa bulungi akati gattako dde olwola ekizibu ekyazze abaana balaba bino ebya 42 days kati wabaddewo ababadde mu univesity abo gojjukira abadde asomako koosi ate bamugye bamutaataaganyiza naye ali awo abalumuza kati genda ojjuza ebipapula waliwo abalala bano abaana ba senior 6 bebebe genda ojjuza ebipapula kakati ekintu kizibu kyagezibwa wadde twange kyabadde kyeruweero kyetalinako nnyo obuyinza siraje kakati ekintu muntu n'abaana be munju yamanyi byayitamu kati gonogamba mwana we tagenda nga bo tebalina kye balya bo tebalina kye balya emirimu tegiriiwo abantu basomesa baati balina mirimu kyo njagala okimanyi nga kiri kwala ali bannaye nga si kyakulimba tubalina ne bakwano baffe nga bantu basoma naye nga tewali ki kati bwafuna chance gw'omuyimirizo kya siraaje nti atagenda bannaye ensi tegenda sigalamu bakazi ebyokufumba binajjedda teka kyofumbirwa ki nga tewali sente tewali sente obulamu bwa butambula kuki bino obulamu tebukyaliko kwebuzabuza siraaje naye mba bepanse mbu tebajja kusaasa bagenda kusaba 15 ezimutwala mu kibuga kati toziriiwa omukazi gwasaba esente nze sizirina agula ki tebikyaliko kwebuzabuza reality sente etambuza ebintu kati
emmere bagenda kulya kino tewali banaye tewali mmere nga mutuula nga ani akutulirawo ngeno wali nga batwala Dubai ne family gyeziri abaana ngoli agati agende ebweru awerere batobe kitegeera kakati sembabule yonna bagati abaana bawala bonna bagenze kino ekintu kigazi nnyo nti abantu batuuse ku kisenge okuba kuyita ku kisenge nti mulimu n'atayagala naye nga talina kyakkola nagamba sina kyakkola abaana nabateekewa sisita wange kaŋŋende mulira oyo gyali naye nga abali takola ki tayagala omulala katugambe nti abadde mwakedde omwo ng'akola nagamba naye twakolanga ku ssente naye tutuula n'ettaano ezikuzzayo ne zibula nga tewali aguze nagamba banaye nkole ntya wali omukwano gwange mpangira ogenda ekkata kaŋŋende owulira abantu bamu bagenda mu bulumi njagala okimanye sikwagala nga bambi talina kyakkola nagamba mama wange mulwadde tumujjanjaba kansa tewali ddagala sisita wange naye omusajja talina kyamuwadde tewali ssente nze ndiwo nga saddaaka kaŋŋende nfune ssente njanjabe maama oyo naye gyali njagala okugatta ebintu bingi nnyo Siraaje sina basajja bokka fayini wali ajogeddwa nti amusajja bamujoga wadde musajja yamujoga oyo gyali naye n'obwavu naddala muno mu sentro muno bantu bafa nze kakati nze neewuunya ennaku zino osanga nnyo abantu nga batamiivu beeyogeza bokka ate nsanga nnyo abasajja kati ate nsanze n'omukazi era nsanze nange omusajja ng'anywa akavera n'agamba oba munkwata covid munkwate sife tukwata fe tutuze kukola oba munkwate fetwekyawadde alina akavera kanywa kasita gwe naawe yerabiddeko nakasanga basatu nabadde ngenda eggulo nasanze basatu nesanatuku batamidde bantu bakulu bambi nogamba kati kiki obulamu bugaanyi tutuuse ku kino nolaba omukazi myaka 5 mu 2 oyo mukyala alina kuba kati ng'akuze naye bwatuukira okugamba nti kadde kuwalaje Siraaje mboze nga tugizanyeko katono ogirabe kyasuseemu katono abawala badde basinga kubeera mu bitundu ebyeyalo nga abasajja abagala okwasi gye bagenda okubafuna mu kiseera kino omuwendo gw'abakyenda ddala abawala gukendedde mu bitundu byeyalo ogeraganya n'abalenzi tulambuddeko ebitundu byeyalo mu disitulikiti y'Iganga nga abakyala baliyo embeera zaabwe ziraga nti bafumbo n'abakadde abuzibu mu byalo byetogeddeko n'abakasiza ebbula ly'abawala mu bitundu byabwe kyebeesigamiza ku muwendo gw'abawala bangi abagenda ebweru ne mu bibuga okukola abagala bali kwetanira ino okubayira ekyokubiri beetanira ino okwenda okujja okola mu bibuga ebinene nga mu Kampala eyo Mijinja batyo Mbale Sorotiwa anoonya mbeera ekibajja wano mu kyalo bwavu nakubeera nga bali kumpi n'abazadde baabwe ekimutwala ewala kuyiiya ssente mu buli mbeera omuntu abanga ali ku kyalo nga takola ate nga tasoma ekiyiira kufumbirwa kale nakuba nti kutambulatambula kiwabanga agire mu bintu ebitagasa ate ssente w'abavubuka eyiga Kenneth Waiswa akubiriza abavubuka obutalwanira bawalabula babanoonye mu bibuga obukufuna abaabwe okulwanira abawala awo wonka tinawali abawala bonka musobola okujjako mu bibuga mwaboneka nti musobola okufuna abakyala abandi n'ekindi kyenkubiriza abavubuka abali mu byalo tibananga okukola n'ekisinga avunaanyizibwa ku nsonga z'abannamaka eyiga nga wahabwikiza ekyebbula ly'abawala kitadde ku bazadde okwesirya obuvunaanyizibwa obw'abazaire okuba nti babusuulawo naddala abaana abawala babanga bene betwala ng'abantu abakulu ate nga abandi balina omuzaze yandimukomyeko alipoota ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula y'abantu kya immigration eraga nti abali mutali n'ekitundu mu Lukaga mu Batani bagenda kutuuma omwezi ogwa Desemba n'omwezi ogwokuna omwaka guno okusenguka ino okw'abaala okujja mbibuga okunoonya ku mirimu okujja mu nsi nedde okulya kuba abaana bakasinze ino okujja mu nsi nedde okulya Yowe Kalungu omubaka omukyalo w'ekitundu kya Aisha Sikindi n'akiikirira abakadde ku Lukikola disitulikiti Hajjata Kikya Mirembe n'akalansi obuzibu butadde ku bbula ly'emirimu olwa gavumenti obutafuba kugyongerako kati abaana buli avubukamu oba asomye oba tasomye yeeyunulira kugenda wa bweru kufuna ku ssente ezisingawo obulungi naye kakati ensonga eyo bane mbadde nsaba tugisalire wamu ffenna ng'eggwanga okuviira ddala mu gavumenti abaana abawala n'abo abagezezzaako abavubuka n'abaami basudde nnyo obuvunaanyizibwa bwe tunuulira agenda kukola maka naye ng'amaka kyenkana akoze gage siga nti buli mwami bw'ali naye the bigger percentage
abaami basudde obuvunaanyizibwa bwabwe ayagala abeere awo abeere ne tayito ey'okubeera ssemaka naye nga tatuukiriza buvunaanyizibwa. Abalwa okuli sipiika wa Lukaya Dominic Muwanga ne yavudde Ephraim Liyombo Sekuba gattawo Kansala Juliet Nalwamakubi bakitadde ku bazadde abatajjafaayo okutuusa abaana baabwe muno n'okubagazisa obufumbo. Nekyenyiza okusaba gavumenti kwe kusaasaanya ku makolero gave nammanve gajjeko ne mu bitundu ebirala tugeze nga wano ewaffe Kalungu singa wano nga mu Bulakati nga bwe tulina ettaka eddene nga babaddewo amakolero abavubuka bano baali badde olunsi basikirizibwa okukola mu kolero ne batasobola kugenda bweru. Amaka nago gakoseddwa kubanga abakyala baffe nabo bwawulira amugamba nti eBwalabu eriyo ssente oliwako ofumbira abaana na mwami naye ng'atambula agenda kireetera abaana okukola nga tebalina maama. Gavumenti erina okwongera ku bungi bw'amakolero kuba kati ffe bw'otunuulira wano ekisaawe ky'Ebbulakati tekirina kye kikolebwamu so ate bwe kiba nga bakitaddemu amakolero kisobola okwongera ku bungi bw'emirimu. Eyongera okuteeka emirimu naddala egy'abaana abawala wansi ku byalo ddala ku byalo wansi omwana amanye nti bwenkeera bweni nakola bwene weeti okusinga ogenda mu Bawalabu. N'abali mu bufumbo badduka ku basajja baabwe n'agenda ewera okukola ki okuba ekyeyo ate bw'agenda ewera okuba ekyeyo bw'amala ozifuna tosuubira nti asobola okudda mu bufumbo obwo nga gwe tosobola kukola ki mubeezaawo. Ivan Wakibe ne Senawuli abaagala nnyo bakusakidde eggulu eno ku Lwakadde TV. Ensonga egeze 04337877 tukole tutya abakyala abakazi baggwamu mu Uganda bagenda bweru ndala avuka abalina amaanyi ate abalina amaanyi yes je myaka gibetaga kwa bana abagenda beba tulina okuyiyawo solution yes okukola emirimu sikibi bagende banaffe bakole ne kakati bwe bana gap bwenebeerawo kwa abavubuka be bagenda kitegeeza abavubuka abalenzi bakola ki basigala dola namala nesiraje wayisebo bannange mwasize muti eyo twasizeyo wasizo kyasebo natuze bulungi anyono buterevo n'abafaize ekibuye faizo tuteesa ku ky'abaana abawala abato mbyalo ebimu nga bakalidde baweddemu aye n'abakyala bennyini abatoototo nabo nabo bagenda mwena bagenze kukola mu butuufu ensonga eyo mu butuufu nange nayagala dde ojjogerako lwakubanga sirina ngeri gye ngireeta ekyamazima kiri nti nze ndi weeruka yeeye naye waliwo ekyalo bakiyita namusujja nekitabona ekyalo tekuli bawala naye abaagala abawala ab'okukwata ate bajje neerukaya mu kibuga bafune abawala ate ne babatwala eri mu kyalo olaba mu butuufu twalibadde tutondawo gavumenti yaffe ng'etondawo emirimu abaana abawala ne batangibwa okugenda ebweru bafuna esente zirabirira bakadde baabwe nabo bennyini olaba muganda wange siraje obutuufu buli wobeera nga tolina kyakukola ensi gy'olimu temuli mirimu ate ng'owulira ebweru waliwo bw'osobola okuba ekyeyo n'obwobeera ggwe kale nze nalibadde nteesa mwami Museveni yalibadde atondawo emirimu era nga bw'azze atusuubiza nti atondewo emirimu faizo president wange presidenti kale pulezidenti yalibadde atondawo emirimu nga bw'azze atugamba abaana ne balema okugenda ebweru kuba ne gye bagenda babatulukunya tebagendayo lwa mirembe sigambe tebagendayo lwa kwagala bannaye kati mama Patu ku ngoma kwali n'omuyimbi Jonah naye kwali ali mu kubalaba naligadde faize ekibuye faizo we bali kuteesa mwanyiwaze manyi andyagadde okuteesa Kamaru naye ndoza simiti tesobola kuyitamu naye nga n'endowooza yagirina mukyala wa NRM nnyonnyonnyo naye nga solution kirina okubeerawo ne solution okugenda ebweru si kibi era situgamba nti kibi kirungi ate okugenda ennyo n'okukomba bukukombe kakati nze mbeera wano nempulira bantu bibiri tutwala bisatu n'okikola leero n'okikola luli siraje watu bogenda bajja abasigala kakati impact ejjabuzi naye yatandika dda kati eri bali gye tulaba wakana mu kibuga tukyali bangi tetunaba kulaba tunakukyalazinga bulungi naye nga kintu kyayigira ojja kuba oliawo nga naali kusomera apaluse kati bino ebyannakwana mu bbiri wetunaga covid n'abeera ng'akyeyongera omwana ebyokusoma buli bwomubuulira abiddeko ng'abivaako ate buli omu ayagala kuba bulungi tewali gogamba nti omunenya halo alo mpulisiraje wangi
mwebale tuweereza ssebo kale ssebo wasizo kya ssebo amanye n'eddoboozi ndigombya wano esinda esinda kiriddawo kiri eno saidi z'ekabimbiri teesa ekyamazima olw'ebbula lw'emirimu eriri wano abaana abawala bagende banoonye emirimu kuba ne baba n'abeera wano era tewaliwo nnyo omugaso gulya buli wafunda sente zibuze bwe babeera wano boonooneka ekifujja yaabwe neefa okubadde okuteesaapa egombya wano esinda gomba yewateesezza kizibu ekiriwo okwaza abantu kuyinza otuuka ekiseera nga tukomye ate kakati kyekugamba kugenda kukoma kubanga ate bana basibe balino zaala bakyayagala zaala tebakyayagala bantu bazaala tebakyayagala zaala kubanga nenaku gye bayise embambi olaba nyingi akugamba mukwano gwange namulaba yava ku ssomero baana balinga bataano yatuba nabo nze sibirimu kati ugenda okulaba yagamba noli halo madamu dola sebo wasiza otya osuza otya ennyabo ndi bulungi sebo mwami siraja ali atya ali okay nze bampita wali hassan ani wali hassan nsinzidde mu kagadi district eteeso wekagadi kakati ekituufu nga bwe kiri abaana emirimu tewali wano sente era akasente eno n'okujimba amayumba abaana basooka kukajja bweru ekagadi era obuyumba bwonna obulimu obwa bulooka abaana basooka genda okukuba kyeyo balibuka basindike kasente abazadde baabwe bazimbe ku buyumba lwakuba nti emirimu teri ate n'enguzi wano okufuna ku bulimu oba ku tawuni kanso oba ku disitulikiti eba y'amaanyi nnyo nga tolina miliyoni 5 ku 8 tofuna ku kalimu konna so nze mbadde nteesa nti n'abavubuka nabo babanoonyeza ekyokukola tulyoke kibeere mu balansi entuufu mwebale nnyo okuweereza kubanga eventually dola bonna oba n'abavubuka nga taatamuga lwakituwasa ng'atandika kunywa njaga kuba talina mubudaabuda nga tofunawo abalenzi abali awo abafuuse ekizibu abononese kubanga tawasizza takoze eki okitegedde ate nabali banaafuna ssente naye okufumbirwa ono omulenzi atali gundi ajja kuba tamuyamba tufune ekizibu ekirala awo wakati ino balansinga awo era bali baba bagenze bano abalenzi basigadde kuki kuba batalina buvunaanyizibwa abeerawo waka tawasa abeerawo nakula ebirevu n'amwaka ebisooka n'amwaka ebyokubiri kivamu neyekyawayo batunda mawulire ne bayimirirawo paka saa 7 olinagenda nalyayo rolex ne buziba ku saa 12 banoonya bakubira bazanyira pool table ne buziba mwattu nga bo batya abavubuka babeerawo olunaku gamba nti bakola China kyagibaddeko China kyatuuse ekiseera yagambako abantu bazaale omwana ogwo kyatuuseko ekiseera nga abakadde bangi president juzi prime minister n'asayininga egundi nti kati bakkiriza abantu bazaale ababiri basatu baana bakkiriza abantu bazaale basatu bazeewo generation egenda okukola mu factory nga tewali kale n'owulira naye nga kyasooka kuba kizibu nga muntu azaala ekibaze mangu kati ebala nti bano ne baggwerawo wano kijja kuba kiteredde eri maaso myaka nga giijo nga 10 20 kijja kuba kiteredde bo batunulira bwe batyo kanaffe tulina okukitunuulira nti bano banaaba bagenzi kuba twabala nti bajja kgenda abakyala abaana bano abala badde baleete ssente wano bakole nekiyinza okudda nga badda nga bagagga nga tebakyasobola kufumbirwa ate bannaabwe bali be balina kwenkana nabo kwabo bali baba baavu tegedde bawala bagenze nnyo bafunye ssente bakomye basanze babbira abaavu abatakwetaaga ekitegedde abamwetaaza ate nakyo omugattako kakati simanyi wali ali kati babbira abaavu beetaaga okuyambibwa nagga nti kijja tutuuka ekiseera ng'ate abavubuka abalenzi ng'ate be baki ekizibu wano tugambe nti bannange ate nga paalamenti eteese nti ate tuyambe abalenzi nze nakigamba ebitongole byonna biyamba bawala sirutalo gamba balansinge omulenzi wennaku takyasobola kweyimirizaawo ng'edda baga nti omulenzi asobola okwerwanirira abamu banafu nnyo tebakyasobolasobola nyundo kati ekyo nakyo gavumenti ekikolera eki omukono gwe munafu ekola eki abazadde abaana abalenzi abo bemuleeta ennaku zino banafu nnyo yatubiranga ku kyalo ne baga musindike muka abavubuka bana ne bagisindika katena kusombola abavubuka nga 9 bajjewo gundi vitizi mmere gye balya kiki
ekyogedde kituufu bannafunye balibira buli bizibati nomulamba indanga nokabandebane kiki kino agenze wanti ku luguudo omusana gumwokyeza nadde natulagamba omusana gunjokyeza kantulakowana mukati nolaba omuntu omunafu abazadde bebakirese bawadde nnyo buli abulira bawala abalenzi ne babeerabira buli abulira bannange mutuyambe embeera mbi oli omulaba inaalebera kati mutekemu kyamaanyi babeerabira nomugamba goba omubbi tasobola abalenzi babagamba tonywa enjaga tebababuulira ku mirimu oliaga wonoonywa enjaga nkusse wonootandika okwambala eppala ebirebera talina amubuulira bintu ebyo bimutambuza mu bulamu bwe kati awo tulina okuddawo tubalanse ngewatulayo kinagamba minisitule gyenjagala noseka kugambe ate kitandikira wala nekyo kyolaba kinene kitandikira walala wakanga bakyali batono jango ozimba navubuka nga mulwana nga ttiimu mmwe abazaala omwana naye obuleka waliwo balekera abakazi akukiza olusa abakazi amu akuza kikazi akuzeera kikazi anti agamba muwala omulenzi tamunyegako kale kakawa kaffe bekatambudde n'ensonga tuzitukubulya zirowoozeeko ate tuzitegeere bulungi embeera tujja kusobola ogirongoosa kakawa kaffe ba prestige majolini bebakatutuusaako siiga ku mugaati abaana abakomyewo waka gulayo ka prestige mwebuli busayizi zonna basiigireko balye batereere ate senyiga ajja kuba aterera n'ebifuga bijja kuba biwona mpolampola tumulamu katono tukomewo Kakawa Mchenja. yaketalo ddala akaliwo akagenda mu maaso kati ababaka b'ekibiina kya NRM bawagidde ekiteeso kya president okwongeza ku bungi bw'abaminisita okuva ku 79 okutuuka ku 80 babadde nabo bakitukiddewo mu kabondo k'ababaka ba NRM akatudde ku kisaawe Kololo nga pulezidenti wakusooka kulonda mu myuka we n'oluvannyuma alonde prime minister olwo alyoke afulumye olukalala lw'abaminisita olumu lwe balingizaako abantu ne bakettayo n'erinnya lyo teririiko okebedde tumanya nawudde bagaseeko ngalabi tumanya ngalabi ngaagateebereze kale kakati yayongeza baminisita katusooke twabegulire lino Pulezidenti Yoweri Museveni era nga ye ssentebe wa NRM mu ggwanga asisinkanye akabondo k'ababaka ba palamenti aba NRM ku kisaawe Kololo. Ensisinkano egendereddwamu okwongeza ku muwendo gw'abaminisita mu kabinenti ebindabinda. Pulezidenti ababuulidde nti ateekateeka okwongera ku muwendo gw'abaminisita. Ssemateeka wa Uganda awa pulezidenti obuyinza okulonda baminisita abajjuvu 21 n'abamyuka baabwe naye ng'amateeka gasobola okukyusibwa kyokka wabaddewo okubagana empawa ku ngeri paalamenti gyesobola okukyusamu kino ekiviiriddeko avunaanyizibwa ku by'amateeka mu NRM Oscar Kihika bwaze n'aluŋŋamya. It is not to do with the names but the numbers, varying the numbers of cabinet ministers and ministers of state as spelled out in the constitution. Now 114 sub-article 3 provides that the total number of ministers under this article shall not exceed 21 except with the approval of parliament. President oluvannyuma ekirowoozo kino akitutte mu kalulu era ng'ababaka bakiwagidde bakkanyiza nti pulezidenti agenda kusooka okulonda omumyuka we ne prime minister nga be bagenda okutwala ekiteeso mu palamenti olwo basobole okwongera ku kabinenti okuva ku baminisita 79 okutuuka ku 80. These two are considered are vetted by the whole house. After the vetting, then they come and take oath to you. After taking oath, they go back to parliament to move the motion. Do you agree with my idea that I maintain the same lineup but plus one minister of stateship? Those in favor say aye. The ones against say no. Or the very weak no, the ayes have it. Museveni yeeyamye okulonda kabinenti essaawa yonna era n'akubiriza bannakibiina okubeera obumo wadde nga baakava mu kalulu k'obwa sipiika akabaleka nga beeyawuddemu. The idea was that I publish the list which I will do very soon. Then you meet as parliament and you approve or reject my vice president
and my Prime Minister, and then the Prime Minister is the one who now brings that motion. That's what I was told. Ababaka era balaze obukiiko bwe baagala okuweererezaako mu palamenti nga bawaddeyo amannya gaabwe eri akakiiko ka Central Executive Committee eya NRM. Bwe ntuula ku komiti ya Gender, Labour and Social Development, nja kuba ntudde walungi okulaba nga tuyamba eggwanga okufuna systems eziyamba abantu abagwa mu bwavu, kubanga emirimu gigenda baggwako n'abalala gy'abaggwako dda, obwavu bweyongera. Abandyagadde bagambe nti abavubuka tubawadde ministry yammwe ng'eri awo okunoonya emirimu bakureetingawo emirimu kuyambako ku bavubuka. Era ngenda kubeera musanyufu nnyo nga buli region yali represented, abakazi, abalema boona. Ekintu kino kigenda kugenda ku floor of parliament tuloke tukyogereko ng'abanamateeka ng'abateesa abalungi. Ssaabawandiisi wa NRM Justin Kasule Lumumba yennyamidde olw'enguzi esusse mu bukiiko bwa palamenti n'akuutira ababaka mu palamenti ey'ekumi obutenyigira muze guno. When I talk of a committee that was disbanded, it was disbanded because of corruption. You are the ones to check the excesses of the executive, but also the excesses of judiciary. Before you check the excesses of others, first check the excesses of parliament. Fred Kajube yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. The team from the Chief Whip's office will receive them so that they can submit them. Kale bwekito bwe kiri baminisita bajja kuba beeyongera bebere 8. Sijja gitukakenda kujjako omulamwa. Tujja kuba mulamwa gwaffe dda sooka osomemo eyo. Kale katugenda kugulira eddala. Okuba nazo batezibe nazo tujja kuba gamba zo ziyinza ogula ezo. Zo tezibula. Abaddukanya eddwaliro ly'Entebbe ate bo bakkaanyiza ne baggalawo obujjanjabi eri abalwadde abalala okuggyako abalina COVID-19 bokka. Eddwaliro nti ebitanda byavunze na buli kimu kyavunze. Bagamba sanitizer gwe baaba naye yavunzizza ebintu. Gwadde bafuuyire emifaliso n'ebintu ebyo. Ani amusupplying? Lindo ojja kulaba. Eddwaliro lyavunze ne baliggala. Ery'Entebbe mu State House. Katugende. Eddwaliro lya Ntebbe Grade B liggaddwa eri abantu bonna bagendayo okufuna ebitanda naye abaagala eddagala n'okufuna obujjanjabi bulala bakkiriziddwa nga kino kikoleddwa okusobola okukendeeza ku muwendo gw'abantu abagendayo okusobola okukendeeza okusaasaanya kw'ekirwadde kya COVID-19. Kati in order to create space tusazeewo olwaleero inpatient services tugiggalewo mu Entebbe Regional Referral Hospital tusobole okwaccommodatinga referrals zonna eziva mu malwaliro amalala. Naye services endala za outpatient services nga OPD, chronic care ng'okulabirira abantu abalina sukaali, abalina sickle cell, abalina obulwadde bwa HIV, services ezo zijja continuinga. N'okwongera okuscreeninga abalwadde abajja nga ba COVID tujja kwongera okuziwa abantu. Naye tetujja kusobola nga bad meeting inpatient. Kuba kati inpatient tugiguddewo esobola accommodatinga abantu bonna abalina COVID. Akulira emirimu mu ddwaliro lino Mubiru Muhammadi agamba nti mu kiseera kino balina abalwadde 63 abalina COVID-19 era 25 basiza ku byuma ekitegeeza nti embeera mbi nnyo era ng'ebasuseeko. Naye ewiiki kati eweze abalwadde baatusukkako era tulabirira kati wenkujogere lwali tulina abalwadde 63 naye kitegeeza nti abamu balina mu nkuubo. Ono agambye nti balina okusooka okutereeza ebyuma ebyayonooneka mu ddwaliro okuli ebitanda n'ebirala byonna ebyafa olw'okufuuyirwa ne sanitayiza era ebimu biri mu kutereezebwa. These beds were very good beds, but now because of the regular spraying and it will get out of it fast. So we need to replace so many things, including doors and windows. Sanitizer ono ayonoona ebintu bingi nnyo bwe tuba tumufuuyira. Buli saawa 6 tuddamu tufuuyira buli kifo. Kitegeeza ate n'abalwadde bali abaasooka feze yasooka bayonoona ebintu bingi, bayonoona amadirisa, bayonoona ebyamazzi, bintu bingi byayonoonebwa. Asambaza ebiyitingana nti tebakyajjanja abalwadde ba COVID-19 wabula nti eddwaliro terimala kyokka nga balina okwewala okufuutiika abalwadde era nti abamu babawa amagezi okugenda emulago ekireetera abamu okugamba nti babagoba mu ddwaliro. Tebatuuka wano tubagamba nti tujjudde ne tubagamba nti kifo ekyangu ekyokugenda mu mulago balaba nga fe abagobye buki tebakitegeera kyetutegeeza nti tujjudde. Tulina bwe tuba nga tugoberera ebiragiro ebyateekerwawo okwekuuma obulwadde bwa COVID n'abalwadde atusobola bafuutiika. Twatandika okuba ne obunkenke ng'abalwadde bano tubagamba bagende emulago oba bagende mu malwaliro amaki amalala. Abalwadde bano nga tebaagala ne batuwaabira
agambye nti gavumenti eri mu kutereeza kifo we bagenda okukuumira abantu abalina covid-19 wabula nga wano tewannaggwa bulungi era mu kiseera kino abalwadde bangi batuuse okubateeka mu nkuubo. Mwebaddemu abalwadde ab'embuto, mubaddemu abakyala bagenda okuzaala, mubaddemu aba accident and emergency. Abalwadde abo notandika okwegoba mpolampola kuba batandise okulaba nga n'abalwadde bano aba covid tanso bateeka mu nkuubo. Godfrey Sempija yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV. Yes, tugamba ba program ya chancha ka sanitizer boba nakonga kanongo kateeka ku ngalo wadde toina kyokata nze nkateeka ku kubalaga naye sigantu wano wabadde wabunye covid kwange era nze mbadde intuddewo sinza kwerwaza ate nze kenyine nesiga covid nze nkuttewo nze naguddo naye tunkakulaga naawe otegere tambula nako ka sanitizer kijja kukola bulungi eddwaliro lirabi ekyabaddeyo libadde likwatidde ekitundu ekyo kakati ate abalwadde be baloopa bali abeddwa tebayinza kukaka bantu kube bakamuki aladde oli wamala okuwona so omulwadde waloopera alino byabwerere naye namala namala okulwala bwawona mubwana katubaloope batusuza wansi so omulamuzi abeera kwegwa omusango neyetololera okwo ng'akimanyi bulungi nti oli yabadde mulwadde kati bali bagati aha gatibujja tuloopa kubanga abantu bafunda kale ekyo nakyo kizibu kiri awo naye kijja kuggwa tugenze malwe gaffe agaffe bwe ggwanga nago ogategeere mpolampola tutandise bwe tuti. Okay, tugenze ate mu Nigeria munanga agava mu Nigeria kagamba nti olugenda kuba olunaku lumu bwe luti July omwezi ogw'omusanvu Big Brother Niger atandike. Yaliwa science luli. Yaliwa science luli era ne guna agenda kuba wa science. Mwatu nno yabakolera kubanga abantu bonna ava mu Big Brother oyo. Olowooza deals zabayola oziyita mmere. Nze mbeera mbagobera abavuddemu ne waba teyawangula. Gadiro agafuna abagenda kali akafuuko bakayimbi bakaki. Waliwo akalwana ne bakagoba. Kakati ate kali kalungi nnyo kati bwe kavaamu abasayininga ne basayininga wabo buviri bakanoonya abamasimu bakanoonya kale mu bufunze erabikanga game abamu abatajagala naye ekulakulanya obulamu abaki abavubuka abato kubagira abavubuka abato babeeramu bo bagala kulya sappe kati omwali yawangula guli omwaka gubayita masse obulamu bwakyuka nnyo yabeera kampuni kw'emmotoka wabeerawo ki ate kikuba n'abantu nga bali steady n'okulabira kuba abantu balonda tebalonda batakataka n'abainginia li bapilot baani abadde bakola baina bundi gibagiramu okulaga nti waliwo ebintu byabira basobola okukola ate abafunamu n'abaagala ne bamaliriza nga sente z'onofuna ogenda zikolamu ki nonyonnyola abalabye ne tulaba katuwagira oli sente zajja ziyamba okuzikolamu kikola bulungi nnyo bagaga baffe ne wano ebintu ebyo byabanga birungi ate kati olaba n'abaana baffe luusi baagala nnyo tambula noonya kasidye n'akasidye n'atala ku kyalo naye abeera yeeka n'atuulayo bati ne gyabo balavanga tatatereera ngenze waguni kunona novo angenze waguni kunya sidye ambadde ngenze ko bugenzi ku luguudo nga mbutuufu talina kituufu kyakola maama nze sebo bibeerako n'empulira ng'obudde bukya waliyo abiriko mundu bakeesa budde aliko ebyo obimanyi gwe maama akola emirimu ebyo atakutama maama kiro bali ku ebyo genda ani oyo ali ku Brother Niger kiro kiramba sebo bikuuma nabo abantu kale tuba tugenze mawuli amalala Prince Harry munange ate kati muganda wa Harry naye ne mukyala we Kate Middleton munange bataddeyo bakanga bagamba mukuliko okuzaala baby bamaze ne baweereza baganda baabwe bagamba ebitaati bikola ki abaluganda bita ebikonagana tebyatika ebyedda nkigattako n'ennaku zino beekubanga buli bamunne kumutta busi olwo baali beeyuza olwa fensi takano yonna yali abajjajjaabwe ne bagenda ne mu kooti wano wange gamba yeyarabbi kale aisha kirondo bebi wuuyo oba teyaddugadde tebali baagala muddugavu tebagamba nti bebi anafaana atya kati wuuyo kabamulabe teyadde muddugavu kale ne bamanya bamutumye gajjajjaawe Lilbet Diana ne Diana Quinton naweereza Quinton naba balina situla nti bagende bakiike oba Queen bamutwalire kula Lilbet kalabe erinnya liwaana kadde kagezi nnyako kale tugezeko mu China kakati China ekyabobbya abantu emitwe nnyo n'amaanyi
olw'ekirwadde kye yatuleetera kati naffe tetunyumirwa n'akamu China ssebo tetunyumirwa. Amawanga gakyagenda mu maaso kaka World Health Organization okuddayo e China ebateeke ku nninga boogere obulwadde gye bwava. World Health Organization evudde neete mu kiwandiiko neetegeeza nti bannange tetulina buyinza bukaka muntu atubulira obulwadde gye bwava nga ye agambe tamanyi gye bwava. Twesitula ne tugende e China mu Wuhan ne tukebera covid gye bagaa gye yava mu butale ne mu laabu gye bagamba akawuka kaava mu laabu nga balina bye batabula ne tuzuula ffe ne tudda ne tuwa ripooti twamalayo n'ennaku eziwera ne tuzuula nti akawuka kaava mu katale mu kulya bino ebiwundowundo baali balya ebiwundo n'ebintu ebyo balya. Nolwekyo tuyinza ate kuddayo ga muntu ti aye tukomyewo nate nga n'okugendayo basajja baali batuganye. Kakati tetuyinza kuddayo. World Health Organization efulumiza ekiwandiiko temuyinza tukaka kuddayo kuba ajjukira bino ebyokwaza ensi ate tebigenda ku nsi nti gojja okwaza munno. Mulopera World Health Organization ekibiina ekitugatta ffenna era kyekikkiriza ne vaccine. President yagamba nti kyagaana eyaffe tebasobola kukkiriza Baafrika kukola vaccine. Ekyo nno kyekirina okugenda okugamba mu China nze kwaza. Otherwise olunaku lwajjo America, Britain, Sweden, Germany baddamu ne baga bannange tuddemu omusajja tumwaze kiki ekyavaako akawuka kano akeeyubula phase 1 phase 2 phase 3 ye1 wewava ettabu bagamba omusajja yandibanga yayiiya ekintu kye nga era akyayiiya buli wayagala n'akoona buli wayagala n'ayiiya nga basinziira ku ngeri covid gyattamu ate mu ngeri gye batategeera. Jukira soka bwe yatta abayitale mu kutandika yabatta nnyo abakadde kakati najja n'agenda e India wano nga abantu tebamusuubira nakuba natta abantu bayitivu ne Brazil. Kakati ate mu feezi eno endala gye balaba era nti ajja kutta balaba nti solution tennabaawo tuli mu kkaaya ddagala ligema naye covid yennyini tetunaba kuzuula nti anaawona atya biseera yeeyubula nadda amawanga gonna gagassa emitwe gagati sente ze tutaddemu mpitirivu teziteekebwangamu mu kintu kyonna mu nsi eno okusinga bwe kibeera ate zisuubira n'okugendamu ez'amaanyi. Kale embeera ndo zijja kusigala bwetyo. Omusajja tekyali ayinza mumwanganga ye asirise yagamba mwazuula ate kati munaagamba mutya. Kale embeera bwetyo bweri ate nga tugenzeko mu ggwanga erya America. Vice President Kamala Harris agenzeko mu mawanga ga Central America amaavu omuli Guatemala, El Salvador. Waliwo amawanga agalimu abaddugavu awo abantu baavaawo mu Central America nnyo baavu bubalumu Kamala businga n'obuli eno babadde baseera bo balowooza nabeessuubi lyabwe liri mu America eri ey'abano. Agenzeyo n'ababuulira kubanga embeera bayitiriddeko olw'abantu abangi abagamba nti baali babeera mu America gye bakolera era nga nawe balina essuubi lyakuddayo kuva Trump lwe yavaako. Kakati kibadde kibasusseeko nga balowooza bano bwe bajja mu buyinza bagenda kutabuti bantu baveeyo bajje bayingira America basiibe ebyo bakole. Agenze n'abaga bannange n'ayogera pulezidenti baabano amawanga gano tibannanga abantu bagambe teri kujja mu America babiveeko tetulina naffe tuyinza bateeka baleme kulowooza nti balina kujja essuubi yaabwe ejjana yaabwe eri mu America bakiveeko. N'abalumiriza oyo awali ne pulezidenti wa Guatemala amugamba gamba minisita bo bagamba BMP mugambe abantu bamwe tebajja mu America tebaba n'essuubi bakiveeko baleme kukaaba kwa abantu abamu badde babagaana okujja nga bakaaba abamu nga beeziribanga abamu nga balekawo abaana ne badduka ekintu ekiraga nti embeera ya mu ggwanga tebakyayagala amawanga gaabwe nga baza lwaki mutulemesa ggwanga lya Katonda bazzemu ebyo. Kati Vice President yatenzeka bwefube ogenda nga amatiza amawanga agamu agalimu abantu okubeera n'essuubi mu mawanga gaabwe baleme kujja mu America kubanga tebasuubirayo ekirungi kyonna era tebajja kubakkiriza. Kale yekawafube Harris Kamala gye yatandise embeera okubeera nga agikkakkanya mu mawanga agalinanyewo abantu gye baagala okujjoza. Wiiki eno ennyini bakkiriza ku bantu abaali babeera mu America aba Mexico kumpi 1,100 ne badda babeere nga bayingira America. Mu Pakistan train egoyegoye abantu oluvannyuma lw'okusimbula ne zikoonagana. Train eno ebadde ku speed eya yiriyiri tekitegerekese kigivuddeko kutomagana ginne waayo ne baseetuka ku nguudo era kiteeberezebwa nti abazisimbudde tebaategedde nti zigenda kusimbula mu ssaawa ezimu. Abantu bafudde kumpi 120 bagenze tebalina mikono era abamu babaddusiza mu malwaliro. Ako ke kabenjedde kabusa akabaddewo mu ggwanga erya Pakistan. Amawanga gano gakozesa nnyo train okuva mu byalo okudda mu bibuga era ng'obubenje buno buba entambula nzibu nnyo mu mawanga gano. India, Pakistan abalina nnyo
obuzibu bw'entambula era bakozesa nnyo train. Prime Minister wabavudde n'asaasira abafiiriddwa abantu baabwe era n'asuubiza balina okukizuula ki ekibaddeko embeera eno. Kibadde mu kabuga ke baita Daaki side eyo. Nga tugenzeko mu Buyindi mu Buyindi ate we bataddeeko ku abantu bayiise bwe batyo bajjukira olunaku lwajjo New Delhi yagaye tetuyinza kubeera bwe tukatute ku abantu bazze bwe batyo mu kibuga nga balinganga bebagambye nti mufulumeyo mudde ekyeraliikiriza Prime Minister Modi nagati ate kati kiki abantu babagaye nti bannange lockdown taddemukko mujje aba office mukole paka saa 6 bwe bakedde olunaku lwajjo bayiise buyiisi kirindi nga balinganga abatamanyi kyabaddewo nagati kino ate kiyinza okutuleetera feezi eyokusatu mu kulwala covid. Jukira abayindi badde bafiirayo mu 15 ddala mu kibuga New Delhi era abantu bazze buziragate twafiiriddwa katugiddemu tukole batembeyi ne bayiika abakola mugumu ne bayiika ng'ate badde babagaye mukola paka saa 6 muddeyo ne bayiisa oluyiika obutagambika ekintu ekitadde ate ababyokwerinda ku bunkenke mu bibuga New Delhi ne Mumbai. Ng'ate tumaliza eri mu Mali eyawamba obuyinza yamaze n'alayira mu butongole eyawamba obuyinza General Goita alayidde mu butongole okufuga eggwanga n'okulitambuza mu maaso alayidde nga interim president ow'ekiseera. Jukirira bonna bali mu kakiiko ka bya kiseera nga waliwo president oyo yali agenda kuba nga vice president banne baali bateekateeka okubateekateeka balayire n'abawamba n'abateeka n'abasibira gy'abasibidde n'asiba yali agenda okulayira nayasiba prime minister gwe baali balonze ye n'ateesiba kaakati ye n'awamba yabadde yeebuzaabuza kati ye yalayidde era abantu ne bakuba n'ebipande era n'alagirirawo nti ofiisi zonna ebipande bitimbibwe mangu nnyo nti ye president kimu ku bipande byebyo president Assimi Goita yoyo wadde ng'amanga gamutaddeko envumbo ku mukolo gw'okulayira yayise abakulembeze b'amanga agali awo tebazze ne bambasada tebazze n'agambye ayise bajje n'abali awo ab'okumpi abali awo bakatumba bamala beeyo naga mutuule awo n'alayira naga nja kitambuza oba banakkiriza oba tebakkirize nze nja kitambuza. Jjukira amawanga ga ECOWAS lyamugoba AU n'emugoba n'amawanga ne gamuteekako envumbo naye yalayidde naga ajja litambuza mpolampola ajja kutambuza eggwanga n'okulonda ajja kuteekateeka mu kiseera ekituufu. Ebipande byatandise dde okukyuka mu ofiisi za gavumenti embeera erina basobole ogitambuza bulungi. Twala tugendeko ewa Ben naye nage yatusakidde nago tugafune. Yes, ate tuba tugenze mu mpapula zaffe ez'amawulire nago tusobole okubeera nga tugategeera mpola mpola tugamba nti abantu bali mu nsi dola amawanga ga Afrika abaana bali mu Afrika wano era neebaza nnyo Tanzania eyo ne Uganda njebaza ne Uganda naye tetuli bwettu Uganda naye tukyusa obuyinza bulungi ne Tanzania bakyusa obuyinza bwabwe mu ngeri ennungi omukyala gyali afuga ne Uganda netulonda bunyo tugenda naye mu mawanga amalala bannange omuntu agaanirako kuli n'awamba banne n'afuga ne bamuteekako envumbo n'agaana kutwala Mugabe yalwala n'okulwala bannange afuba kiki ndoza kuba tubeera tutawaana nnyo oba omanyi kati bino tutawaana nnyo tubonaabona nnyo nga tukyali bato kati omuntu agenda ofuna agamba ani atwala ennyama yange waliwanga nti tugezanga omuntu yabadde omwavu ennyo n'omuwa ssente nnyingi bwagira gujuba nabo gujubanyi ng'abadde mwavu nnyo n'omuwa ssente nnyingi era omutandiriza ku ntono mpolampola omwongerako naye kati abamu ku abakulembeze ba Afrika ajanga muzibu nnyo nasooka tugenda nagamba tufudde zino zonna zonna nze nvunanyizibwa kati Goita mululu gwe gwamulumya afuga yafiira utafaana ku mawanga amalala ganaakola kya kale
tubabuuzaako bannaffe ate bali bitundu ebyenjawulo nga mutulaba abatandise dde okucapa mu restaurant muli mutya saluni ogiguddewo oli olaba muli mutya owekyalani kyo kisambo owulira bannaamala gyebale bahaji ba auhaji bamasheeke bane bafaani baffe tubasanga nnyo siraaje abana ate muliiko myaka nosanga tineja nosanga kibebi nosanga haji nosanga bannange sirekwini wumakeeri mwinange nanga mutulaba banange mwebale bambi abaana mubasaasire wadde bavudde ku ssomero muleme kugula nsawo za buwunga teriyo yabagaye nti bagenda kuggalawo sina sente kakawunga wakatumiza dda mu kikuubo nako kaali nnyo nno bantu baguza nsawo z'obuwunga kati katuwe nkomisa ensawo eyo abakomyawo n'essawo ly'obuwunga beddu n'ebijanja ate bya bbeeyi n'ebijanja n'ebijanja kabibeeraawo sajja ayinza obutagaba mmere kale Bukedde yafulumye dda muli musenga era nga bagamba nti no mulimu n'abanoonya twagala bashuga mami abekakasa ssente nze umalusekaka andi otegedde result yeeyo result sagigamu result z'abawala abato okugenda ebweru zitandise okuvaayo nze umalusekaka nina emyaka 37 mbeera Kawempe Mbogo era nga ndi muvuzi wa motoka umwenyini kapombogo agambye nonya omukyalo w'okuwasa ali wakati w'emyaka 3-45 ageshuga mami ate sekaka ina 32 ayagala omukyala ayina ati ku ssente nga wa 34 aba tajja kuba nazo otabashuga mami oba mulina zezimu Emmanuel agamba nina emyaka 23 mbeera mukono nonya omukyala ali wakati w'emyaka 19-24 ono nanoonya muto munne abagenda bweru tojja mufuna ekanawe sibodde tomanyi nti nno kati omulenzi ngo yanoonya omuwala bwe benkana nga baba talina nnyo famire y'amaanyi emuleese nti muwala wa Kizito agati nfumbira omuntu talina kyayina kakati oleeseemu kyoyo so kugenda esaudi omale okwetutagwana nawe kyali agenda kuleeta kyoyo teri amuwa mwana we agati genda eri myaka 12 waki kale olagabe twetaaga baami bayiiya nze jekembera kireka noonye mwami alina ku ssente nange mulage omukwano sente alete ebizibu bannaye sente yafuuka sente kakati bagambe obuzibu eri abakyala obuzibu obuli mu butambala buwale baana batambula bwereere abagamba musono muleka mwakikkiriza kubanga nga bakikoleramu abakazi bakola ebintu babikoleramwe abantu ajja mu kibuga muno ng'alinga eyerabidde empale ng'ali bwereere gamba obalabira wanange baŋŋamba bugambi nti tokimanyi mulembe guliko tebambala nakati kyajja ddi kyatandika ddi era kiyamba ki kale kati bakibuulidde bakambe kulabira omusajja ali siriyasi ku byobufumbo babikutaddemu gwa bunoonya omusajja ayiwa ssente senga agambe nti addamu ekibuuzo ono agani namukwata n'omusiguze maka gange wakola otya mukyala wange yakyuka ono naye awandikidde senga ebbaluwa omwana simwekakasa ono naye awandiise genda okebere kati wakyodaawo genda okebere nyuma gibiri kakati ono Sandra wuno munakibuga agambye ebbula lya ssente limuziyiza okukola mu masaagi mubiri gumuzimbulukuseeko abasirikali ba paapa abapya bo beyanjudde ewa kaidinaali kale genda ogule Bukedde jategera muli amula mwegali magogo olumulangiridde mujibu n'agenda mu kooti agenze mu kooti kiri eyo nayo bannaye mukanye tugende maaso abalimi ebizanyo bavudde ku biragiro bya pulezidenti byemizannyo Bukedde awandiise ku muko ogusooka peji esooka bwe katuwegazze waggulu bagamba Katumba abatemu ate bo bakozesa simu ya muwala uwo okumulondoola muwala we okumulondoola anti essimu z'abaana bano baba bazimanyi nti yagira baweeri bayinza okuba mukwano gye bakubira nga mukwano gwe kyona nsoma Bukedde ojja kubanga ozuula netugenda mu maaso nebagamba bye bazudde ku buwale bw'abakyala ojja bisanga munda ojja bisanga musenga netugenda ate mu cabinet egaziye erimu baminisita 8 amannya gagenze mu parliament ebibadde bikyasibye pulezidenti okugirangirira naye babitadde mu Bukedde aba jo olunaku lwajjo pulezidenti oyagala abaana bave ku ssomero kyekyabaddewo boodo ogirabye
abantu batise boda nga tewali agamba munne nti bannaye mwetisse bangi yadde kituuka ntuuka ntya eka boda nga zeeta wuuwuwu bantu bana bataano emu ku boda inakodde omuzadde yadde ajja abaana be ku ssomero bombi abapangisize boda ono bambi akoye yeebase n'okwebaka ku mugongo wa boda omwana ali ku tanka nga tewali kyakukola kakati awo mulina okubeera nga kinaabaawo ate omukulu enanga agambye bakyalinze nteekateeka balabe engeri gye bagenda okukola ki okusasuzaamu abajeemera gundi ebiragiro nanga mumanyi ekyokukola babawadde gaggawalakuba amasasi we bakubira Katumba alajana omulengedde yetaaga buyambi bamuyambe akiveemu balopye Nabbi Kakande okumenya awatali wawe nabo bannaye bakaayanyiwa ebbanga kati tugenda muli ebbanga ki taamu zigenda kuddamu okutereezebwa minisitule yo etukakasiza obaddi atubanga abaterera ate nga tuddayo situmanyi naffe ebisale by'emitambula bipadde mu ggwanga laba layini yalabbi layini ogira biri mupaka yadde kizibu nnyo entambula jjo yali nnyingi nga tolina kyakukola olina okukola ki ogira New Vision yafulumya eddeyo byonna biri mubukeddewo genda omugulu omuganzi papa oluganzi utakujuza tugenze mu the New Vision afulumya olunaku olwaleero jjukira buli nnaku bbiri basome budget ennaku lijja kuba lwakuna ate olw'enkya lukulu lwa Heroes Day nalwo tujja kuba tulutegeera naye nga New Vision era akuleetedde amawulire ag'enjawulo nga bw'omanyi ewandisa ku kabinenti yaffe ejja president agenda kuwa kinaana bwabaminisita katubalinde bani balonzeemu very soon ogenda kuba otegeera Rasa akubyewo katuuni ennungi agambye a shortage of women has hit Buganda largely due to export of thousands of girls in the Middle East. Buganda wano ennyini wano mu central bwala abasinga hwi era bakulaze nga abavubuka bazze mu kunywa mwenge nanjaga babivuddeko gavumenti mulingize mu kintu ekyo kitutwalawa mu kuggala amasomero minisitule erina amagezi gewadde ku fiizi waliwo abadde bataddeyo empya ttuku muno yayazibaddiza Benjamin Angai sente ze batuta omwana ne bazimukwatira sente ze ne bazimuddiza abo nno banjawulo tebakwetoloza zino requirement sizona ne bazikwata ne bazibe olyanzo gazibeere mu sitowo ojja zisanga mu ng'okomawo kakati teri kuwulira ne bannaffe ab'ekitongole ekiramuzi bagaddewo paka ennaku 42 nga ziweddeko kakati teri ntuula za kooti lwaki tezabadde online emisango gigenda tutuula butuuzi abasibeka babeere eyo emisango gituule butuuzi gityo oba ndikoze oba online kati nno mwegendereze bannaye nga ozza emisango mu time eno bakutwala ne bakuggalira mwezi mulamba gwa bwereere oba ogwebaseeyo byonna biri mu the New Vision afulumya olunaku olwaleero ate era Mbalala City etandise guidelines empya bakola Mbalala bannange bakola Mbalala era very soon oyinza okuwulira Mbalala nga etambula ng'esinga ne Kampala obulungi City tewakyali kyebanona eno nali ba hoteri genda okulamuza hoteri ate olinga ali e Kampala tebalina kyebanona eno Vision mwali nnyo mwali nakubuulira ebintu hoteri baseera ziringa ezeeno n'okusingako watufunayo olologi nalaba gye bayita mapenzi ya 5 eno Kampala balayisi kale byonna tukyagisanga ze nkubuulira afulumye olunaku olwaleero yes tumulamu katono okutirawo neddakiika 15 tulwayo
atugende mukyala wa leero munanga omukyala wa leero nagamba kati bulimu ebintu ebikyusekyusemuko nga naffe tulina okuteekamu amaanyi faayo nnyo ku maanyi g'amaanyi g'omanyi we gali amaanyi ago gali mu bintu bingi nnyo amaanyi gasobola okubeera mu ndabika nga g'otuuka bwoti okyankalanya ekifo nga nawe okimanyi olimirawo bwoti ng'ekifo kikyankalana ababadde bakola nga basupaana batandika zikwata mu ngalo asajja naona agakutomera luggi ago ge maanyi go olwo oyingidde oboze ago ge maanyi amaanyi go gawa obudde ng'okyankalanya abantu amaanyi go gawa obudde jangu nga weetegese jangu ng'olabika bulungi kubanga okitegedde nti olabika bulungi era oli muntu mulungi wali omukyala alina akabina kanene n'akyankalanya twali kwa lwa paaka awo n'akyankalanya lwa paaka yonna endulu nga kiki bannange mubbi abantu bane bava maduka nti bane mubbi kinti kazaine bina kati ago ge maanyi kati ago ge maanyi ge ebintu byensi munange gamulemerera amaanyi ge n'atatambula n'ayimirira buyimiriza ati kati yasulawo n'ayimirira ati n'agaana okutambula yasulawo mbadde ekyali ku nnyingo gwe baku bantu bange mbabuulire wamma mbadde ekyakugamba agamaanyi go togazanyirangamu era gasobola okutuusa ku buwanguzi mulimu abalanga gago gali mu karakita balanga gundi bwatuuka tibalina atuuse malina katuuse kiwedde otereza ensonga asali noyamba abalala amaanyi go ga ssente nga bwojja nazo bwoti bagamba affe tumanyawo mama Amina yekaaga ba ssente mama Amina wajja ebizibu by'abakyala ku kyalo biggwa waliyo abanja n'afuna ezize ge maanyi amaanyi gali mu bintu bingi nnyo kati gwe kiri eri gomanya amaanyi go kubanga ku nsi tubeerako akaseera katono kyolina kyokozesa okufuna kyotalina mu ngeri ennungi kintu kikulu nnyo mu ngeri ennungi so si mu ngeri embi si mu kulumya bantu si kumalako bantu mirembe kyolina kikozesa bala olina liiso okola bukozi bwoti liiso olina J5 ate awo oba okozese bubi ate otya obubbi atya obbisa liiso kati zibiriza kale wamma tunuza eriiso lyofune lanki kasitoba nga tolumiza muntu ngamba amaanyi g'omukyala mu biti ebyenjawulo owulira mulimu abantu eriiso nga yalifa naye nga ali musazi mulimu n'abakyala abakulu era nga basajja kwekambiriza nga obukyala maama nakyejero yafumba mu maka g'emyaka 10 matu gatereera kaakati baleeta maama Kamasu amazima ga Katonda atakuba si maama nakyejo adde amaanyi g'oli agalabye agalengedde kyekyo Mukama kyeyakuwa naawe kyosobola okukozesa mwazaalibwa ne Kanye West bannaye kaddugala bali bagagga ssente bazifuna ennaku lusiyo gwe nagamba yatunda sinika yateekayo sinika ye canvas basebo ne banyabo yagiteekayo bagigule naye mukatikitiki bwe kati abantu baali baguze sinika ng'eweddewo yaddamu nagamba nokugamba abasosozi gwolina Sirajja okubaza ennyo ye Muhoozi kati yalina hiiti naye ata Muhoozi yalina hiiti kati asumulukuka OSFC Muhoozi first son naye asumulukuka SFC manyi bantabula n'ono omulala akulira SFC ate ono omulala ye w'amagye yo akulira amagye gonna mu ggwanga lino Uganda Chief of Defence Forces tubagaliza osumulukuka okulungi akati no Faridi wojjidde omugundi ate mujibu yaloopye mujibu ye yaloopye naye ajja aloopa guno mundi gwakusatu nga aloopa si gwe gusoose si mumativu mwamunyiga mujibu nedda mujibu ebintu bino byonna byaloopa nate bayidawo byebimu buli mwaka nakugamba Sirajja obusiraamu tebukkiriza musota kulumira mu kituli kimu emirundi ebiri noteekayo bwoti ne gukuluma noga kanzizeyo ndabo bamusota era naguddamu ne gukuluma kitegeeza oba toli steady yazemu okwesiba nga amanyi nti naye kyere kizibu weekiri ekyamulemesa luli weekiri ate nasigala nga takikozeeko kati boolu kyebakoze olunaku lweggulu abafufa ne balangirira nti Sewanya n'empapula teyazizzayo newankubadde yasaba ennaku 5 ne Mujibu teyazzaayo mpapula bona olwajjayo empapula ne batuula nazo abantu bagamba nti bafunye empapula za muntu omu ali unopposed ye Magogo ati guno kisanja kyakusatu kyagenda okufuna kati ebifo byalina si kyakutaano anti kati ayina MP akulembera omupiira mu Uganda alina kati akakulembera omupiira ku lukalu lwa Africa ne ku nsi yonna oyogera bwoti bamutu omundabira Magogo nenja kuwandiika naye Magogo ne muwandiike tulina batumira muteekemu
bagagga bange kale mulamwa oguliwo president onakwajo yagenze ko nasinkana akabondo kaba NRM ababaka n'abasaba kwa obuyinza abujja mu kabondo ka NRM kati ne bagenda mu parliament ngolede bamaze okutegeera position yaabwe yabasabye nti bane mbadde n'abaminister 79 bokka kati munzikirize babeere 8 waliwo omuntu omubwati gwenjagala nnyongereko kubanga jjukira abadde nansamu mwenda abeera nabo ne olusi tabalonda ne abeera n'ebifo bye nga weebiri omuntu omwoyo amuyina akati agala biwere 8 abeere nabyo nga 8 kye ekifo kyabanye tigumisaale ebeerewo